Tukwasibwe Steven. Taliwo. Ebula sawa busawa, akakiiko akavunaanyizibwa ku by'empuliziganya mu ggwanga aka Uganda Communications Commission UCC mu bufunze kajeko layini z'amasimu zonna ezitannawandisibwa mu nkola ey'okukozesa densite y'eggwanga. System yetugamba tosobola kakasa era kadi eyo tosobola gitwala bw'oba kululibwa tuteerako engalo zo tetusobola gikuwa nga tomaze kukola ki olugalo teluyiseemu tekikkirizibwa. UCC yawange ennaku z'omwezi 19 omwezi guno nga lwe lunaku olw'enkya okubanga buli munnayuganda amaliriza okuwandisa layini ye. Wabula ne we butuukidde olwaleero nga bannayuganda bali mu nyiriri okulaba nga bafuna densite zaabwe basobole okutuukiriza kino. Mwenna tugenda bakola abazze nti engalo zaagaana. Ku woofiisi ya Kampala Central Division, omusasi waffe waatuukiddeyo ng'abantu batandise okusimba ennyiriri ku 12:00 ez'okumakya. Abakulira okugaba densite bawaliriziddwa okubawa entebe okugira nga batuula olw'obungi bwabwe era nga babagumizza nga buli omu bw'agenda okuvaawo nayo. Tulinamu ab'embuto. Mbuto balema, abalwadde, awulira nga mulwadde. Kugombola makindye naye abantu abadde bangi ddala era ng'ennyiriri zibadde mpanvu. Baakoonye mu sitampu ya RDC diso kaakati isala ekkubo wali olega bw'osala ekkubo ng'osala busazi n'obuza nti ewa diso gwe mukadde oli mugonvu gonvu ate oli mukadde. Abantu basabye gavumenti ebongereyo ebbanga eriri wakati w'omwezi n'omwaka omulamba bamalirize okuwandisa layini zaabwe. Bazisalako nga 19 era babirangirira buleeti. Wagifunye? Sinaba kugifuna naye bangambye bagenda kukolakoleera. Tuwongereyo wiiki emu? Wiiki temala tugereyo omwezi. Bulijjo okola ki? Waliwo empapula ezireeteddwa okujjizibwa abatannafuna densite zaabwe era nga wabaddewo ensindikagano nga bazirwanira yadde nga zibadde ziweebwabo bokka awabadde n'ebbaluwa z'ekyalo nga ziriko sitampu ya diso. Ku mulundi guno ne kompyuta zongeddwako obungi mu kifo kino era nga bakozeewo woofiisi ey'okubiri okwanguyiza abantu abadde bakimye densite zaabwe yadde nga bo basigadde beemulugunya ng'abazigaba bwe bakikola akasoobo. Kadisi mbadde nsaba gavumenti etuyambe kuba kati essimu ezo zituyamba nnyo okwemulimu kaakati binkwatako bintu byabo kikwagala bitwawuliriza naye bajja kukolebwako. Abakyala abakera wakati w'essaawa 11:12 baze n'abaana baabwe era nga balabiddwako nga babalidde wansi mu busubi we babeebasiza. Robinah Nantale ne William Buyondo bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Njagala kino.